ate obirengo wandisa omwana wo mumsa high school kubana katinga bakuze oyagala kubera senior wanu oyagala kubanga ofuko omuntu obuvunanyizwa mumsa high school basangiwa mitiana boba wandisa abana ne babafula abantu abobuvunanyizwa jango omwana aite mu institution enungi eyabantu abakulemberwa abalabibwako ngesomero ya mkuru wayo wakitibwa asonga busonzi nti if you want to be like me do this yeah ngalabirako tastatanonoza Biatamanyo babiruddewo nnyo. Mumsa high school somero dunji nnyo. Jengusaba nabo belenga tutwala yo mwana belenga ate mukola chiba mubangula. Kale kakati awani gwembuzi agwendibadde nyo teka wawo. Bebo. Mwanyi tenye bajimaze? Mm. Kale batu jabba teka wali waguru. Okay. Kale kakati. Bana. Abana wane bazi. Bana ngo mukolo gwanyumye ogwo mwana. Gwade mulungi. Gwade mulungi ne kakati kyadde chikuyombya. Mwebale omukolo. Webale kuwelela mwana wo abasajja tebawelela bana webale nze nkwebaza munange no manyi obulamu okwela si kwangu actually noza teri kyangu ekino kifuka kyangu kubanga oboyina obuki obusobozi bwacho ya naye sanyumiddwamu omanyi olwobeera awo n'ogamba mukulu munange ekyajja kikola ki kikola Nena chisula nchileka mkuu muno teyachikolachi. Teyachikola. Olambu wange bumaze kubanga lio naluna since I met you. Olambu wange bwaku kera. Olambu wange bwaku yiriba. And I think the reason as to why to know this life is because sacrifice jemba denga nkola. Okweba kubu dobu tono. Okukole ebintu ebinji. I built this house kuumuliramu. Nenyezo okuba sijiweza amuna sawa makumi ya abiri mwezi. You can imagine. Nenga I have the house. Rwachi. Then so we don't go back to Kano no longer again the safari again. So kukola. Na ye, the image I got yesterday, actually sanyi gidebana. Nena yaga dokunyi gida. Rakubanze na yiga mwechi ntuchi muntu inga sinanyi gida muntu. So kane nene tunulamu. Nenga mbani, opu chamu wange bulidudawa. I later found out, ntensobi yange eriemu. Na sacrificing obulamu wange mubere bulungi. Osanga nani baddenga abasajja abalala n'embeera w'ewaka ne munda bako ne twayu ya fenna n'ebirala ebiva mu bwavu y'ensobi gye nakola saayagala kubeera nga abasajja bannange balala abaateekawo enkola nti nziseeba kabweru nze sibonaabona nansi y'ensobi yokka gye nazudde gye nakola wadde mu bigambo by'omwana byabadde ayogera I'm not anywhere my speech I'm not anywhere Nawuliriza bulungi nnyo. Mommy was too much. And omatala kintu kikuluma kutanga kuwulira nnogo ku muntu wo. Ekintu ekitandika okuwuliza obubi ku muntu wo. Nantandise dde okuwulira ke nnogo. Wankola ki? Kanizo omwana nze yamuwandiikidde. Mu bulamu ky'okoze kyokka is to sacrifice your life to be in my life. Obyokyokka ky'okoza and I don't think it kibi. Naye omuntu abadde mu bulamu bwange okumala ebbanga eddene n'onkubiriza tukole kino ne tufuuka kino nanditandise ddyo okuwulirako ennugu ekyamazima nawulidde bubi nawulidde nga nkuwulirako ennugu ninga lwaki ntandika okuwulirako ennugu omwana n'atuuka mami yatubeererangawo ffe tetwavanga waka nga tosobola kuva waka nga musima mami takuwadde breakfast ate nga breakfast yaffe emigaati gibeerawo in my head I'm like okay migaati gibeerawo negituukawo gitya isaawulidde ku linnya lyange ffe twatuuka nga ogenda ku ssomero nga mikwano gyaffe gitambula but at least wakati waaliwo mmotoka naye nga at least board ejja neekukima in my head I'm like who paid the board For at least thing, atu gendo tuka kusumeno, nga half of the school fees is paid. Mumutwe gwange ngamba, nti ndiru dawa. We na chitegere denti gwe nesi gayandi ya moru kwe. Bana gena kola aji? Kupanga bion nani babikola anga kusente zange, nini inga tuli, ngo bikola kurawe. Wabikola anga kurange, edia abana. Ne, I wasn't anywhere. At any point in time, wina wakwina wakuba, wagami anga kubana, nti weba ze kudadi, kubanga ya kusasuri the school fees. At any point in time, wagamba kwa kubana hapo, nti boda boda hizo, muzei ya sasula buli mwezi. Na yo chimanyi, kali. Nenzi jane nsange mpapula, tinga na woli mkaza ya.
nensanga empapula za tour ku buliri bwange, nensanga empapula za square stick materials ku buliri bwange, nensanga empapula za seminars ku buliri bwange, nensanga every kind of paper ku buliri bwange. Toyina kiwali osasudde. Okulangira tosoka kukugira. Njagala kulirize. Kakati wano ndi mukubikula mutima gwange kubanga. Nkitegeera. Nkitegeera. Era nange mpuliranga. I almost kwabikadi. Kati anti kakati njagala ulirize. It's okay ladala nze. Mwana sisi ya mwandiki de speech. Thank you. Njagala ontegeere. Yes, stream zada wandika speech. Then ekirala. Obulumi wombu ulide. Era mpulide bubi nnyo. Toyina bubi bwa ulide. Nja nkubulira atakati. Tosola kubanga wawaniddwa jjo. Ngatino gya no lete ekibinja kya Mothers Union nga bamba de gomese enjeru ne basoka bayimuka ne bakubira akalulu ne mpulira nganza eno side eno mpulira. Nga nange mpulira omulimu gwe e party gye nazanya mbula mbwa abaana bange nange mpulira ya amaanyi. Ne njagala ompulirizeeko. Njagala tuddeko olutambi emabega. Naye ate sagala oloze nti bino mbyogedde olw'ensonga nti nno bukulokubanga ebyabaddewo bisinzwandimwogedde njagala ompuliriza bulungi nnyo nze abaana omwana oyo akuze uyo wa myaka 22 yatikiddwa omwana alaba buli kimu ekigenda ewaka naye gwe munnange n'olunaku omwana wo lwadda ku ssomero ne lwayingidde ekisulo tolibeerawo ompulira ne bwe nkwegayirira gwai ne moto kongamba muli nye taxi mugende kasta na bade school fees na kugamba banange tugenda yiri mitiana njagala ka ntwala mpola mpola kubanga kuliriza nzenno nzenni no bulumi goli musanyufu no nedda siri musanyufu ne nange njagala bwe nagamba ngo tukulinya taxi gwe no ol school fees no belanga gwa musasudde ati kati chechego emno katogenda kudira biri obiteke kunze ne nawe njagala ompulirize bulungi ne nkwegaya ne kugamba lero jango tutwale ko kusomera. Abana bachali yabato. Kasite kirungi mwana afa first born yatikiddwa. Ensobika tikolo. Ola mutabani wonti mutabani wange bali muchikola ali kija uona akaba mu maso kati nsa kama kono. Njagala mpulirize mwe bintu bino. Akuwo bulamu obera ngoli nyazala. Okoli mako nakulekera nawe tolisanyuka nga ngambona abonera mbukadde bwange nze ni mama abana bo. Njasanyuka. Njagala ulirize. Nitukwegaira jango tusuleko kusomero. Ompulira. Katika ambuze. No wereza sente. Bananga mulimu gestures. Omwana wajja kusomero nga alimu motoka y'obuyonjo bamusalira ku sikulu. Siche chikulu. Alaba nti daddy awaddeyo ku budde navugako nandeeta kusomero. Does time pay bills? Ne nkwegayirira ne yera tosobola kubulwawo kadde ka mwana wo ne nkwegaya bannange it is okay byonna abikola sawa ayo budde sali wo nali sali wa buvunanyizibwa sina kye nakola ne byogenda okwogera byonna byonna kazambi ekibuzo okay njagala ompulirize kati mpola mpola mnawo manye wo inotandikira ochaina abana batana abo abato abo kati atawenze kwa bagamba no bagamba mulirize ne nkwegayirira bannange naye omwana wo atuse kumalako olevo. Tomanyi jasomera. Osasulabu sa school fees. Eno vidi jangu tugende fena. Olabu omwana jasomera. No gana. Katika mbuze chivuzo. Ompuliriza. Mbuze chivuzo. Ne tuko omwana yenyini. Omwana tuka noko ambala. Nzembele na wano biyoko labana bana. Omwana na yambale nga tunajia kugambe daddy. How do I look? Nuri yoko bagama furume chisenge change nkwe njiga la kwebaka. Ono bondi nga dina abana. Mbuze chivuzo. Bana manyabati amune biyo guwabi kola. Nene mbuzo bibidi. Did I just refuse basa inabude? Mundo woza yo. Ngo budde wabakaza balawa bufunanga. Togabika mbozi. Obudde wabakaza balala obulina obudde butwala omwana okusomera obugula. Alibize talia. Kati alibize alemerera okulabi okubeera okwo mwana. Argument bwe bulira tuli mukogera ku bintu bya magezi. Awalu mukola ko no mwana wo homuwaka. Osogwa soma. Na mukola sami kanga nyingira sawa mukaga. Ato okumulimo vayo sawa nyasawa bili ozimala. Ekibuze kisinga obukulu. Ekibuzo kisinga obukulu wamuanga school fees wachi wamugama ngatibwa agwa wagena ngano sasa school fees lwachi toleta nga bank slip no jimwa no mugamba halima hiyo wana gwe nakwesiga ne ngama anti kakati wa munde wabulira nga kasto munde wabakaza wala wafuna nga ero ina na maka abo kubiri si munafusi singate waina mukazi mulala obudde walifisi zao no buwa abana abo na yenze njagala kuweka ekintu kimu omusene yetolola olunaku lumu oli manya credit ino kugende wo tuchatambula. Go playing a party better tata mlambu abana bo. Njagala okuba mwaka fananyi. Wakuba nti obadde housewife omusiri se waka. Nentuka ku anniversary ya fe nene baza mikwano jango okunyamba okukula kula no kutuka wendi nga sikwogeddeko. How would it feel? Odi wa malaya. Wakati muntambuza yo mukwano gwa mwe. Kati wulibiza kama kalero mu program sumulula wana ku